2020. Nga kaweefube w'okugunjulira eggwanga lino omulembe omuggya oguteekeddwateekeddwa obulungi, Obwakabaka nga buyita mu woofiisi ya Maama Nnaabagereka bwatandikawo enkola ey'ekisaakaate okusobola okusomesa aba musaayimuto ebintu eby'enjawulo bakule nga balambikiddwa bulungi. Ekisaakaate kino kiyindira kuno n'ebweru w'eggwanga era olw'ekirwadde kya Ssennyiga Corona ekyazinda ensi yonna, ekisaakaate ku mulundi guno kibumbujjidde ku mutimbagano mu nkola eya Zoom. To make you look a bit firm, more firm, this is a sash. Ekisaakaate kino kyetabiddwamu abaana okuva mu nsi ya Amerika, Canada, Kenya n'ensi endala nnyingi era bano emisomo gibadde gitambula bukwa. People from outside our clan. Nga tekinnaba kuggalwawo, ebibuuzo by'abayizi ab'enjawulo bisoose kuddibwamu ababanguzi okusobola okwongera okukuguka ate n'okunnyonnyoka ebibasomeseddwa. Asobola okugenda mu maaso obulungi. Nzigalawo ekisaakaate ekya online, ekisaakaate eky'okumutimbagano, ekisaakaate ekiri scientific omwaka guno mu August 2020. Bw'abadde aggalawo ekisaakaate kino ekibaddemu abaana abawangaalira ebweru w'eggwanga ekimanyiddwa nga ekisaakaate diaspora, Nnaabagereka Sylvia Nagginda wano w'asinzidde n'akubiriza abaana abakyetabyemu okusigala nga bateeka mu nkola ebyo ebibasomeseddwa. Obutambi obwo bwe bayigiddeko abo abaregisteringa bajja kusigala nga babuwuliriza basobole okulaba nga bannyikiza ebyo bye bayize eby'enjawulo bisobole okubayamba mu bulamu bwabwe obw'omu maaso. Nnaabagereka agamba nti ekimu ku bigendererwa by'ekitongole ki Nnaabagereka Development Foundation mwe bayita okuteekateeka ekisaakaate kugunjula mwana wa ggwanga okumufuula omuntu ow'omugaso wakati mu kutumbula empisa ez'obuntubulamu. Ate abaana olina obakwata nga bato, tetusobola kulinda nti tubayigirize nga bakuze. Tulina okutandika mu myaka gino egy'obuto, abaana nga bakula, okubayigiriza ebintu ebyenjawulo. Ku mulundi guno bayize okufumba, bayize beeyisa batya, bayize obuntu bulamu kyeki, era nga bwe tugamba bulijjo, buli kimu mu bulamu kitambulira okwo. Omuntu wabeera nga muntu mulamu, teri kisobola kusoba mu nsi. Ssenkulu wa NDF omukungu Andrew Adrian Mukiibi awadde abazadde amagezi okukwatira wamu nabo okulaba ng'abaana bateeka mu nkola ebyo ebibasomeseddwa era ono ebigambo bye tebyawukanye n'ebya minisita w'enkulaakulana y'abantu ba Kabaka era avunaanyizibwa ku woofiisi ya Nnaabagereka Oweekitiibwa Dokita Prosperous Nankindu Kavuma. Nti omwana oyo omuvubuka omuyamba otya ekisooka okunywerera ku ebyo bye tumuyigirizza ate ekyokubiri n'okuba nga omutegeka okuba nga musukkulu mu bulamu. Tugezaako balaga nti ye bw'obeera omuntu mulamu kikuyamba kitya mu bulamu bwo obwakakati aye n'omu bulamu bw'oteekateeka okubeeramu. Isaac Kintu ng'ono y'omu ku bagunjuzi ategeezezza nti enkola ey'ekisaakaate yakuyambako abaana naddala abo ababeera emitala w'amayanja okwemanya wamu n'okuzuula obuvo bwabwe. Ekigambo ky'obuwangwa n'ennono ng'abavubuka okubwagala kubanga obuwangwa kibakakatako buli muntu yenna okutambula nga amanyi obuwangwa bwe ate nga abwesiimisa. Ensangi zino endwadde nnyingi ezibaluseewo era abantu bangi ne bazigulamu obulamu kyokka Kintu olunwe alusonze mu kusuula muguluka enfumba ya bajjajjaffe ng'okukomya kino tusaanye kugizza. Nti omuntu okulya emmere ennansi tuba tuteekateeka omwana omulamu leero n'enkya agenda okubeerawo. Ebyokulya bingi nnyo ebizza olwaleero naye nga bonna butwa mu mibiri gy'abaana baffe. So twagadde obaagazisa okwongera okulya n'okumanya emmere ennansi evaawa, ogiteekateeka otya era eyamba ki omubiri. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, ageesigika mu ddiiro lyo.